Byatukanga ekiro. Twasanga bulangiti mu kateni mugundi ku madirisa. Kituuka enziza neekwata endongo neyaka. Ettaala nga ziri zigira. Ayimirira ne ku mmeeza. Kati Edimasi omunyigolwatulyanga n'aguwulira nga mutandisa alina ekitooki kye kyeyagira nga gajja nakyo. Naye kati kyetwagira twamulabukira tugaddije kati gwe tokuba munyigo gwe kuba ndongo buli omu wawulira wayagalira okunyiga nyigirira awo kati eno laga nga asuna perena perima nanamatambete tuga okutte muno wasanga omunyigo akuwererawo ebidongo mubireeta tewali sikwizi ngamumanya nti kali sikwizi kale tumusubiddwa yagobeddwa naye kati mpaabalanga netugamba kati wano bwawulira siro nga atandise wajja twakubanga lagga n'onyweza omwana w'omuntu obula omuwuliramu naye nga mulaga eragawo okusomero naye Nze olimba lwa mayi waluboola. Naluna selection nagikuwe. Omulira kikuwerabira luli wansi nnyo kati ngenda nendujjukira nga pipye we maze okwambuka nenduleka.
Mwana era namusanga eyo naye kinsanyusaako gundi egyo ntandikwa yaakyo kyekimu. Alina ebigambo byayogera yakubirako. Thank you.